Katonda afe oli katonda ayinza byonna. Katwongera okumuteeka mikono gyo. Sebo yitambwe naye nga avudde ku ssomero. Manyi bingi weebiri. Nego Yesu woli ero gyamukulembera. Gwasobadde omuwanguza ero gyamuwanguza. Mu Yesu mwe tusabidde. Amiina. Nja kubasaba mutuuleko. Nsazeewo nzije wano. Bano nga batudde wano omusaasizi ne colleagues. Mani mwade mtu yana na mkwala course work. This is your time to relax. Praise the Lord. Nima za katonda anti mfunye wa mkisaguno. Okungira okubuli ila musaasizono. Musaasizono ino mkisa. Kubanga emiunda jisinga ebintu vipu gira mkandisa. Biwa vikozeji. Na yate netukuma wano. Mwade mkanisa nga tuweba za katonda, nga tukawonga masu ga katonda, ngomukisa kutambule na awe, mkama ibazi. Ila siya jituleta katugetuwa mwana mazoko laji, okusoma. Na yabo lugane yitu yunde suwe viva. Success ya musasi zenu, ilikuwa stakeholder. Okusoke ya kuliko dadi, kubanga ya no yaji, kuliko mama bagamba yakere nja nakola ki ngera kusomero abaye nakola ki bakubante chenja wa urusi abamuti batuka bakuma mukube yo nebe kuzabuza nebakubazala emyundu yakisinga nebe kuzabuza bacho ne akabwena akekukuna akalaga nti musasizi Nechama zimosomye, atera obadde wavunanyizibwa. Niranzi kambabu ni basebo ni banyabu. Awe vade bakoli ngu mkosi wakawe mula baba. Ila musasa agenti mujemba tuwa tuwa tutuwa fena. Mujemu berewo, mukama feba zibwe. Mukama murungi, ekisera kyonna. Musasa zi wasoma baby. Wasoma baby class. Kama feva ziwe. Mama katimbo. Chana sija mubuza. Kuwanga. Emundo jisinga. Kumachagu. Boto. Hey, mungitake eleyo. Tuwa za katuna tijo iso wanji. Elana adenda umukadenga gamu kanisa. Mti. Wali wawe watandi kana go. Mwete masolonde mkonaji. Kumarako. Chofa kuweba za katonda, chofa maganti, ngeda biu mbiwa mubantu wa satu, Bible ya gande wezi. Nti alinomu kisa abuli atiamu kama, atambu ya mumakuhuke. Kubango noli angeni mjeni mkono jo, olio wa mkisa, eloli ya bebiru ungi mkama feba ziwe. Musasi ogeno okulia mkama ebasi. Ogeno okulia birungi vya mtu yozo, Kubango chani, mkamu bado mchila mbate maiti, waliwe kusaba waka, nga mama afuka niya kumadhivi, ensindi zilavike. Bebu nilegea mbasa negama tu. Mkazi uo, alivango mzabibo, huwa na mungezo, munda mnyumba yo. Mami katimbo, mzabibo gulaba. Walave chiba lechivudemu. Nila mami katimbo yeka. Mami katimbo yeka yeba kubila kumami mungaru. Mukama feba ziwe. Kubanga mama elaje chama zibati wabitegera. Nga watu niya musasi ziwano. Nga agenze makeleleyo obende jine kuhisi wano wendi. Mama na vengu zabu zabati. Nebe turula wa mukawuga. Nebe turula wa mchiko. Nebe turula. Nelata imeyoko na ibibuzo. Mugini kwa nga baka hawa maziga. Hawa mbagia nupa kuleyo. Nito waza musasi nchi okomye ono buwanguzi. Baibu yekame nchi, nchi, abana bo, bali banga watari ya kwa musa ituni, nga metu olole meza yo.
basimo sio mubaro ni muri ku meza nese nga musasizi wa kuma obatengeje tawe cheje yawe na university mengo tsenga manya kuwa ngesi mileta ndo ku mengo wandi ko mengo wote sango iba musayuni na ono onora bange birungi ngabijja ku Yerusalemu enaku zonezo bulamu mukama febaziwe Demusa sisi amusa vira magazi. Wisdom yamazeto mufuna. Kacha magazi agomukama gakuwa demusa sisi. Kangu kamba sendiri. Kamba sendiri wan. Kangu bagambe yokan. Kwa zaka tunanchi chumu chitu seko. Na hey, yeye ntandi kwa mukama fevazi. That is the beginning. Kacha umuyayane. Dadi akoze okukwe. Mami afuka midazi nonyeza aga mesende ya chikazi azinonyeza bomu sasi tobi mani onusi mami bomu adeba cheche nkanya sebo gokoleti obereo kakati mabi maze musasi zolino kuyengira yo kusoma kubawe nesedi mu competition wabakule kuleveyo ino kwa nati evendala Fesifeni nge kanisa tuze, okongere okwebaza Katonda n'okusaba, Mukama oyo akongera obulamu obulungi, nga maliza musasizi. Tuwira birango mutonzi wo. Psalm 125 says, that those trust in the Lord are like a mountain of Zion. Nje abeesiga Mukama, oluusi avuga abali okusoma ne bafuna ku nnusu. N'ebyokusaba babivaako, mukadde wange nnimbye. Nchi ate yunjima yochi. Wajama kunani slogan yeno nchi. Nze, sichi akulaji. Sisa, tibachi ansavira. Ne, tuchupa. Abolu ganda, musasizi. Tuya lirango mutonzi wo. Kubanga Bible ali musafi gama nchi. Mukama hii musumba kisikulaji. Bujono ya gana ngotegeza mukama musumba huu ajakula bijila. Mukama abili na mwe. Ngalo za mukama abooluganda. Kale fena katuyimirire tudde mu nzikiriza y'abatume. Nzikiriza Katonda kitaffe ayinza byonna. Omutonzi w'eggulu n'ensi. Ne Yesu Kristo mwana yekka mukama waffe. Yazaalibwa mu atamanyi musajja ya Mariamu. Kema gombe mbafu nakola kusana zukira mbafu nagenda mukuru atende kukona ugwadde ugaga na chitafanya inza byonna naye apa komao salo musango abala muna mbafu zikizo moyo mutukuvu ne kanisa tukuvu ya bantu ne lebu na wonna nokusechimu kwa watukuvu nokusonyiwe bibi nokuzukira kwa bafu na bula mabuta kwao mukama abire namwe tugenda kuyimba oluyimba nga bantu ba musasizi bajja wano Musasizi ajja kukwata ekipu mu mwewalizeeko kubanga tuli mu kanisa. Bwe tunaamala awo tumusaba tubasabire bonna kubanga era nga bwe baawandika. Bwe bakola nkosi waka tugenda kubasabira bonna nga bwe bawerekedde musasizi. Kikumi ataano musanvu nga fena tu. Yeah.
mtukufu kati aba hivu mkiuke mtumulene hili mzene mtukufu ate msembele sikenda kubavu uzangu mtika masaba kubanga wanu wetu la mida wa wande masaba baba wati imeze mtukufu mkama yeba ziwe kari katuweba ze tukweba za tusa vila vila vo demuate tukweba za katuonda inza minatangu wa waka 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 uluku wa yukono mwa mkisaba ndubu na wazalo mkama edwa ugabidhiyo ni mtu chino mwabali wano mkisa unaliko uinike ulinyele chitafe no mwana no moyo mtukufu amin aha mama katimbo neta ata katimbo mje mje wano tukweba kusaba mkisa omulonjo wechisa kweba zizoro wakati kanokotu wade okungana maso gogano nga abana bo mukama katonda wange tukweba za olwekira bo chowatu echabana era mukama katonda wange otukoze bulungi mukama katonda wange totuyiye mukama chetwali tusubira kubanga mukama esala yange badde ngegamba nze sijanga kweralikirira okweralikirira kwange nja kusindikirizanga gyoli mukama katonda wange omulungi era nga nkutegeeza nti gwe wampa abaana bano era mukama omulimu olina okutandika nga bwakutandika ogumalirize ekyamazima totuyiye webale nnyo katonda wange gwensinza okoze bulungi mukama katonda wange omwana wange njagala ataleme kubeera kivumu mukama katonda wange ngazze mu nsi mukama alaba okuganja mu maaso go mukama nga kyensooka okusaba gyali omuwa amagezi nga bwewawa omuddu w'osuluma mukama katonda wange kubanga Sulumani bwe wamugamba ati okukolera kiteya saba bya bugagga yasaba amagezi kyenva muleeta mu maaso go nga mukwasa mukama omuwa amagezi aganaamulagiriranga buli gy'anaalaga omuwa okuganja mu maaso g'abantu omutekeko ekisa kyo mukama alabe omukisa gwo mukama abuleka akabi konna era omutekeko akabonero k'ak'omusaayi towasa ku baana ba Isirayiri mukama buli anaamulabanga mu maaso ge alabe nti oyo muntu wa Katonda wano kubanga nze bonna bano kati bafuuse baana mukama gwe Katonda akola ebikulu mu mikono gyabwe era mu bulamu bwabwe Katonda wange muteeka mbateeka bonna mu maaso go mukama tebasomye kuwulwa mirimu basomye okufuna emirimu bakole ate abazadde abateekayo omuwendo basanyuke mukama Katonda wange byonna mbisabye nga mpita mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo amen. Soko kwebaza olw'ebizibu byonna bye tuyiseemu nga tunoonya ssente ez'abaana z'omwana ono era n'otuwuliriza n'atatusobola tuyiwayo n'asobola okukola ekyo ngakyasobodde okukola kuva ku ssaawa eno nga afunye ebbaluwa ye esooka ayi mukama katukwebaza olw'ekyo otukwatireko n'aba basigadde nabo bateeke mu mukono gwo basobole okubeera nga musaasizo ono ebyo nna mbibaza enyala mukama katonda. We continue in prayer. Father, in the name of Jesus, indeed we say thank you, God, for the goodness and the mercies you have shown to the family of Mr. Katimbo. We say thank you, God, for adding wisdom to Musasi and his colleagues. At this moment, King Jesus, we are here before you. We ask for the provision of jobs. And I know, God, you are going to provide. Yeah. Because you have brought them from afar. Father, I know that you lead them well. Once again, King Jesus, tukwebaza n'abaana abasigadde be tuwulidde. Mukama, obwongereko n'abamagezi buli kiseera. Omukisa ogwo musasi gwafunye gwayiseemu. Mukama libeere kkubo ate n'abala mukama tetukkiriza nti ssebo Yesu okikoze weebale nnyo mu linnya eddungi Yesu mukisabidde atuwamba ati mukama kubanga bwetunatuusa ekiseera ekiva wano okudda mu maka gaffe kyetwaviiridde abantu bano onaabatambuza bulungi Katonda waffe onaabalabirira kabaka abakabaka ayinza binatagwawo okusinga byonna totuwanye eri omubiri okutuwewa wabula oyimirirenga naffe bulijjo imirene musaasi z'ono n'emikwano gye obawe ebibeetaaga mu bulamu bwabwe mukama tukusinga byonna
egwanga erijjudde embuzi n'obunyaguzi kabaka ensi enejjudde okusiyaga Katonda afuula emirimu kubanga kibuze neesabidde abaana bano emirimu Mukama Katonda angobawo emirimu gye beetaaga gye basomeredde era bakulirayo ebituli by'eggulu balabe omukisa gugasuubiza Mukama labirira abazadde baabe Katonda wafaayinza byonna ataggwawo Mukama banajjanga mu maaso go ne bakwebaza gy'oli Katonda ow'amaanyi ababadde okutuusa n'olwaleero luno gy'oli Katonda ow'aba Katonda bonna kabaka tewali nsozi Mukama ebiyinza okusinga ggwe Katonda waffe ona ssetuzanga ensozi maaso gaabwe kabaka ayinza byonna ataggwawo kusinga byonna nga tulowoozanga bumu ng'era tukola bumu kama okulumisibwa otenderezebwe era otuwamba ati tukulembere tuwe ebirooto ebyokusuubira mu linnya kyaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu tugenda kuddamu ekisa kya Mukama waffe naye kiddemu ng'ocukidde munno omukwateko mu ngalo omwagalize ekisa ekyo kale tandika ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo bena fena nawo Luganda bonna emirembe egitaggwawo Mukama abeere nammwe kubira Katonda mu ngalo ez'amaanyi tumaze okubuulira era ne saaviisi ekomyawo ate munanga tyakutandika nga tuli omusajja oyo ankutte mafumbafumba abagenyi baffe abavudde mu bifo ebyenjawulo abaami n'abakyala awamu n'abaana tusanyuse nnyo okubalaba ku mukolo gwaffe ogw'omwana waffe Moze Musaasizi naye nga tetunnagenda ku nsonga yonna omukulu nga bwannyanjudde bw'atyo fena ka tusitukire wamu tutendereze baffe Ssaabasajja Kabaka kale muyimirire tujja kuyimba ekitundu ekisooka n'ekyokusatu nja kubakulembera okuva edda n'edda eryo lyonna Nyibwa nyo egwanga lyaffe kwetoloola ensi zonna twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikumenga fa abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe bafiirire ensi yaffe twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikumenga temutuula olw'eggwanga lya Uganda katuyimbe oluyimba lw'eggwanga Uganda may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free, for liberty together we always stand. Abantu ba Katonda mutuule. Munsaasire munsonyiwe olw'okubaduumira erudda luno watuddeyo jje lya Kabaka lye ndabidde ddala nga jje ly'amaanyi ate era nga jje
ya Uganda. Karabaraba omukolo guno abategeezezza nga ye bw'abigabye. Amanyi agange nze mukyala Nyanzi Esther nga nze chairperson w'ekyalo ekiyitibwa Saza Village ekiri mu Mukono Central Division. Ekyamazima ate Ssaabasajja yasiima mbeere ow'omuluka atwala omuluka gguru uga. Munzikirize ku ludda olwa gavumenti eya wakati nyaniriza abantu bano. Nyabo mukama wange chairperson LC2 omukyala Faith Baine tusanyuse nnyo okulaba. Mukama wange omukulu kansala Lugolo Bisame w'otudde seboyimirira bakulabe. Abo bonna nno bakuŋŋaanye olw'omwana waffe Moses Musaasizi kye yatukoze obalabye. Kale nno ku ludda olwa Ssaabasajja atera munzikirize mbanjulire abaami ba Ssaabasajja. Omusigire w'omuluka ggulu gwe mwategedde dda ye mwami Paulo Ssempeebwa atudde sayidi eri. Mbanjulire mukyala Katimbo Jane. Munyamawulire ku kyalo Ssaza. Nolwekyo omulimu gwa Ssaabasajja agukola bulungi. Omukyala akulira abakyala abassaza Obwakabaka bwa Buganda naye waali yabo situka njogera amannya go. Oyo naweereza Ssaabasajja ku ludda luli ku nsonga z'abakyala Obwakabaka bwa Buganda. Bino mbikola okubabalaga kubanga ebiseera ebisinga temubamanya. Mukyala Faith Baine luli ndamwanjudde ng'ali mu central government naye nno muweereza wa Ssaabasajja. Awerereza eri mu kyalo Kitete era nga ye muwandiisi wa Ssaabasajja mu kyalo ekyo. Ekiseera bwe wanaabaawo abalala abakungu ba Ssaabasajja nga batuuse kale nno n'ababanjulira. Bassebo bakama baffe abatukulembera mu kutuli ow'emyoyo sirema kubeebaza nnyo bassebo mwebale nnyo mwebalire ddala. Ensi kati weetuuse abantu bakyaye okukkiriza Katonda ng'abasajja bawasa basajja bannaabwe. Simanyi oba ekyo kituufu mu nzikiriza ya buli omu gy'alina wano. Ekintu kisensera mpola so nga ate tukkiriza nti pulezidenti waffe yakigaana naye tugenza okwetegereza ng'ekintu kikola ki? Kisensera busensezi abaana baffe mukuguse naye temukuguka mu ngeri eyo gye muwulidde eyo mwe mu lulimi lwammwe gye muyita homosexual. Tubeegayiridde mutusaasire tufamize emitima gyaffe. Omuzadde omu yakutuka omutima ng'aweredde omwana we bulungi nnyo era ng'amugamba taata tukomawo tuli babiri nzija ne mukyala wange laba si ze mugamba overseas era taata ne maama ne bategeka bulungi nnyo embaga ng'omwami n'omukyala Katimbo we bateeseteese ku lwaffe okukulisa Moses Musaasizi. Naayita abakungu bangi naye ekyewuunyisa omwana omulenzi yajja ne mulenzi munne nga bajja beegiriisa ng'omwami n'omukyala bwe bandibadde abafumbo
ero mami para agendo kwaniriza abagenyi yafe intingira mu ntebe we yali kubega iri tenyo abayivu mwe musinzo okukikola mutusasire temututira baganda baffe na banyina ffe nga bwe tukivumirira namwe mukivumirire banyenyezi baganda nolwekyo ekyo bagenda kivumirira tubakubireko mu ngalo nti institutioni zezisinga obungi naddala ezezigatta amawanga ag'enjawulo bapractisinze era bakitwala mu maaso okulaba ng'ensi yattu ezikirira